mbadde ndowooza chai she naye tuleke mbadde nsuubira kacyayi naye naawe alisokuliwe kati ate osuubira chai nga soda wuyo akyaliwo kyogamba ye tuba tugenda mukozesa soda obuzibu tumusanze bukulu muba temwakulira ku soda kati waleero ogenda kumunyu naawe wennyini olaba okyamulinamu amaddu kati wemba nkyamulinamu amaddu ge gatumunye amaddu gatugwemu ime kyengenda okukola endagenderanga ddala lumukudipo yokuletinga uletinga ttano nkuteera awo olenda ge mazzi yesoda ge mazzi oba oleeta mmeka oba oleeta bikago kyobumanya nze njamu nja kumunywa kale ndowooza tutandike obudde bugenze yanokati emikati wanfulula nanfulula kati wanfulula wakola katogukuta nyakola sikukuta kati yawo soda mukati nina karibu isaliza ogusengera bro nasanze okulaba kale munange anze wuuyo ekkubo ekkubo wasuzeemu sule obuwayi asitanzize kamala oyingiza enkatoki otuula omanye ebyaffe wano naye zaffe ziri munda kiki oyo ye bula wange era desero kale nnyo bireke ddala bireke bakiriwandibubuuziza kale oba mu luzungu naye kati obitabudde ate bati ekisooka kisembyeyo ekisembayo nekisooka muleke omanyi era bisebo kampala ono muzibu osibye otya nno ssebo ebityo omubuuziza nga bireke atugombuza era dde ssebo sibye otya nno ssebo tusanze okulaba ssebo kale kati leka nkuyigirize tubabuuza no mu Buganda tusanze okulaba ssebo era dde ssebo musibye mutya nga bwetuli kati obiwulidde yegwe era dde ssebo tusanze okulaba ssebo basooka tusanyuse nga bwe mbadde nkugamba ku kibuga kuno naye Kampala ekuŋŋaanya abantu bangi kati oyinza okwesaga ennimi tulinamu ez'enjawulo ebintu bitankana okukankana Kampala aleeta ne mulamu mweyajjira omwo mwenajjira njogama hani mukibuyaganyeko kale nze mwenajjira ate kati toba kujja nandikusanze nandikulabyeko munnange bro wansi olawo mukyala wange atandike nebino kubanga jjukira obudde kati nze bungezeeko naye mbadde ndi bulungi jebu naawe oze wa braza oze wa mulamu ng'ate kyogamba oliriddemu mu kkubo gwogwo omusana gwomusana gubaaba atandikira obwo oze obudde sigenda balekano nga munyuvu kati mbadde nze tuteeka okulyayo kati nze mbadde mbalinza oba
Nze Kamwenge obudde bugenze. Gwe kola buli kyonna ky'omanyi Mula kyakolera Mulamu. Tubaamu nakuti oli muganda wange. Bro, tubaamu kuti ono mukyala wange. Mulamu waba mukyala wange. Kameza Kamala. Kamala. Bro, mugira munyumya kosanze ekitangenda nja kudda mangu nja kukomawo twongere okunyumya tulabe ekiddako era nina ebirala byenkwetaaza kale ebintu byenjawulo ebiti sooka ontunuulire nga ojja otya kubanga oli wano ogwe simanyi kiki Tomanyi ki? Kyekikulesi era kikyonjagaza lwaki omulondoola buli wembandi Gundi ate ema njogera nawe sagala weesoozeesooze yakisiirasiira ojja otya okuba nga oli wano nze alina okubuuza bw'ojja otya okuba nga oli wano kuba olwedde nze olwedde maze kati okitegeera nti nze ndi mukazi wa muganda we ekimanyi bulungi nazze wano nga muganda wange alina okunfunira omulimu gwofuna era ng'omulimu gwe gundeese wano ebbanga lyonna lyonna lyanagufuniramu nze wendi wano kati simanyi gwe gendako bw'oba waze kufuna mulimu mukwano ekyo kirungi agenda gukufunira naye mbadde nkusaba omugambe agukufunire mu nnaku ezo eki obe ng'ovuddewo waneeno nkugenza gundi nedda nze simanyi ddi bwana agufuna ebbanga lyonna lyonna linagufunira mu bbanga ki ate nze mmanyi ate bwe nkulaba otandise okulowooza nti ogenda kubeera waneeno okumala omwezi nga mulamba oba 2-3 sigenda kukigumiikiriza mukwano bw'oba tokigumiikirize gwena onfunire awo oba olina oyagala nzire kati ate nze mukazi nkufunire w'okubeera kati naye ate oli muntu mukulu naye ate toswala ekirala ekisinga okunnewuunyisa ojja otya mu bantu bonna gwe ojja otya okuba nga oli wano wa brother wange olina kibuuza nze oba olina kibuuza mukulu gwe nekitegeeza wano siri musanyufu naye toli musanyufu tetugaanye gombi wandibadde nno ojjukira nga nzijukira ki nzijukira gundi gwe oli mubi weekyo ekimu bye twayitamu byonna byonna nkumanyi bulungi bw'oba omanyi nekitegeeza ki byoyogera komya simanyi naye gundi oli muntu muzibu nnyo oba onkomya oba tonkomya kyenkugambye kyekyo njagala okiteeke mu mutwe gwo olinga musota gwe muntu mubi weeyiye weekuŋŋaanye obwongo bwo bugatte n'obwa muganda wo mu foosinge akufunira omulimu sigenda muteeka ku pressure naye gwe kati kankugambe kinene ekisinga okunziwaya nze sigenda kusobola kubeera muno mu nju nga nina abasajja 2 oba ekitegeera oli muganda wo ate naawe oli muganda wo ng'olwo kiki mukwano weerabidde nti nze feelings zange naye nze nkubulire togenda kubeerawo waneeno munakweza obeeza kale nkongeddemu olunaku olulala kale zibe 4 otambule obe nga ovudde wano bwekigaana at least genda opangise
feelings zange ziri dormant. Ziyinza okuba nga ziri dormant naye tomanyi kikiyinza kuddako mu maaso eyo. Biki byogera? Ate biki byenjogera wulira byambuuza. Wabula sagala ate ombuze bya kisirusiru. Nze sefuddeeyo kyonna nze wendi wano okutuusa nga kyenjagala kiyiseewo. Wabula weekuŋŋaanye. Ate gwe gundi oli mubi. Nga musota. Tomungamba bya kisirusiru. Oba ndi mubi kambeera oba ndi musota oba ndi ki. Naye ng'oli wange wano sijja bigumikiriza mu mirimu. Ani gumanyi? Njola. Entambudde enzunze tekinnaba kusukka ye yakisusiza tambula agenda noonya omulimu oba si ekyo akolebwe muganda oli gwe wagamba ogwosindika ekigaali gweosobola osindika ekigaali